Kiroga. Zula Mazima. I'm trying to find Zula Mazima. And do my kind of the unbogged guy that gathered Chamamoda Boucher to know to Sakura Dirk, which was in a or who put a barber cabisa. And the one to which I know. Again, the club, a young man, Umularu Nanuma, Romanda was around. The little uncle, uncle. I don't know. Mchala ali Cairo Egypt nkwagala nyo buli aba Cairo Egypt mwena mwena mbagala nyo abantu abali Oman abantu abali Abu Dhabi abantu abali Qatar abantu abali Bahrain abantu abali South Africa abali South Sudan abantu abali Saudi Arabia abantu abali Mutake mu Bungereza mu America banange abantu abali mu Ireland Iceland abantu abali mu Germany I love you so much abantu abali wano ku butaka Uganda namwe mbagala nyo mbagalira dala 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 ndoma kakana the unbogable guy tena mteso kola Derek era gwetuze okuko tana e barabara kabisa mnacho yagala kuga sina bauli saba to inachoge nagabo bacha bauli saba to inachoyagala kuogera kisipata chiri yo mugwanga mugwanga byo kuogera ku ebiri bingi ngache ku ebiri speaker yaganye yaganye ababaka aboluddo oluvuganya government abana abateka okwekalakasa nga babanja abantu bana Uganda yabagambye kati ekisooka engeri gye bali ntino beekalakasa nga tebaagala kuyingira mu parliament n'obukiiko buno obukiiko bwa extensions bamanyi obukiiko tebuli MP inokola n'akakiiko kaatuulako babalonda obukiiko committee yagambye tebaddamu kubulinnyako tebali suppose kubeera mu bukiiko ekyokubiri neje emizannyo gya parliamentary East African parliamentary games basamba mipiira biki biki ndoza jiri supposed okubeera e Rwanda yabagambye yabajeeko balina kubeerako yeyitaki ekyokusatu babadde bagamba mu nemu kantiini waliwe bagenda ne bafunira emmere mbo bamanyi okugenda ne bafuna emmere ne baddayo waka ne balya na ekonomi wale waka walira awo na atemira wa wajisasura mkantini ya so ya si ya berere ya wana awo pati mwanyiba gundi elio paka miaka eta kantini walibu sebo basasura ata na yungu sebo manyo mkasa ya kuataka tenda ya tenda yao samani njia mkubuli baby ya faa yobi mkasa ya kuata tenda aina kantini yao mkubuli baby ya faa yobi ainga wa kuchisawe nja kubura no wokukisawe oli yatuguza obusoda wakanana obwakana ojja kulabira ddala ngo omulandira guvira ddala kugumba ya mu 7 ekyo njina kone bwino omulandira guvira ddala kugumba era wabo yagala obuzibu era kumachoga mbe studeka kantini njagala kateka kukisawe ente inga ngunda Rolex neka yitawo eh wo mudaraja ste bibao kera kumachagwe jamu ne bibao ngo muntu agende bweru mboze ne bibao ubikube wali bakera kumachanga mudara kwa Rolex guli wali ako na yugana tabali creative oba kugobya ku street kera kumbera ngaso atwale bibao e South Africa kera kumacha obikubyo umudala guli wali sigirie nyoka wali ngo wali kaga katino olabe mbiro o mudala go aka kantini kola bakutina wako kakantini kola baka magoba gagenda direct oba nja kubulira mu state house ni kapa eri pastor mukati pastor chali mu state house pastor ntegede pastor mbu sente ezo ze zimu kuzikola organization mbu ziyamba ku bantu ata ina organization ya bwana chewa pastor msaj pastor mukazi bantu bag bag bangi
Mustate house muli mu pastor mukazi. Eh no yumuleke. Eh. Eh yumuleke. Eje udamu ba pastor. Ishi kutide. Musa omo. Eh lakori yumukuru. Katika dilo achi tava sawa la tamu somero somero no yesal. Ante sal ori jukira jiblocking. Neva ketamiro. Oh no mukuru. Eh lakia wa abatoni tu amusavira. Oh intinya. Lei na ndala ngatuyo yekomera. Kuna Christmas tujirira wabweru. So, speaker wacho na bagamba. Abon, nukutia. Nabade mmanyi ajja kuogera yoko wakiria ayoze yoze chabazinga. Ndi we bali kuwasa. Naye sa otabyo ogedde kose. Yabyo get. Nze jamu buza munyiga. Ya gamba ya zala walongo. Jamu letrani ya munyiga. Nana si mama wola woza. Jamu buzera. Ya munyiga. Mama. Tutuli wetu cho na yenge bitu wetu chumu kubibia vita mula mugwanga. Nti Uganda yote guamu comedy. Ever, you always have that thing. Nte chikipinga maulire. Cheche njagala konyo ku Uganda. Nti tube erako ne chikipinga maulire. Kwa gamba batu tera u batu creating le chintu wetu kipinga nga tu goinga. Tulemo kuroza nyo kwetuga. Kwa gamba tumanyi tulimu mbeira ambika. Tua chikipinga wa bintu. So wetu cho tani nenga luwale roderiki. Tuge na musho. Kodi wajulili devolu mjini yo. Eh, najuliza. Abana abave nunga baba subiza ntino bagenda kola. Baba tu seri bagoba kola chi? Ba malaya. Na ye, walwa ebigambe ebipyebe na izemu. Banyo ebucha mwe. Echizini lo. Echizini lo. Walwa ato yeo genda kwa. Nenga ba, eh. Chizini, nenguwa mungu nyumba deri kikati chizini. What you see yourself? It is Nilo. Simanyo Okuchakua. Wallet. Chakua. Mamu Chaku and Umba in Avera Twilight. What Chakua wallet? Took a Soteka or Mora. Mora took a Yakasa or now no manant. No mania now, no Jay, you know, we take. Umbaba yaya balabali yenu. Bosa aliri ya balabali wallet. Milioni mukaga. Milioni mukaga. Muneno mubera mwaba wala balala. Hei. Haba chakua. Ah. Na Uganda. Hei. Uganda yewa na. Isima yewa na Uganda na fe. Mwaka baba antwa wala batu. Baba tuondanga fe. Otherwise. Tatugenda kumala budde. Katugenda director we. So katugenda kumu video no mwana. Hei. Katu so katugenda. Mwana na watu weyasose kuhusi ndika kama video na nye nyola muko nenda banga tabimala na lioka atunyumie mbozi wali kwa chana ye kasoke mkutuwa lako mka video katono nyo mwana mwala bwati bwa complaini ya amanya ganga insina chito Justine nafuna mwana uzi unafuna mkwano Uganda mwana senga wangi na mga mbambo ino wali ye mirimu ijokola ya ndeta mshit nga bia kwetunda zinengeza kokudukayo sasa ula kologo muri mnengeza kokudukayo nivayo ningitya ningenda ku deportation banzize waka nibangu bayo ningenda ko ima e embassy ino bude buneno ndi ku embassy ndi wano mbuchengeza kokola okufugeza okulaba nga nfuluma kiganye waliwo n'omuwala gwe twadduka naye ye yafuluma nenga buluwengeza konzo okukola okufukola ngokugenda ku deportation mwana moyo yaita ba embassy rode bali batuwadde ebipapula buli omunze naye ye yaita onze nibigana kati gulo twagenze kugundi ku ngukwa okuwayo sente ku immigration banjije ke eliso nganzi mazina kusasula nibyo nabyo nabyaganye kati ndi waneno simanyi kati lejo ngamba mshara ngamba mpa so katukole police report ku online so kulabanga efuluma police report yaganye okufuluma yaganye ero mukazi ampereza lero audio nge nanga mambo byo bichimu kiganye okufuluma naye ncha
genda ko tumzireyo ku embassy nsobola okulaba nga ayiya plan biddako naye simanyi nti nayo plan biddako beneyitamu naye ng'okuva we nagamba nti bamperezaayo like ku sente tukole bya kufuluma nga si byeno ebyobwereere erinnyo lyatandikira okunnuma mpaka nakati funa ebyoto ebyenjawulo nga bindagaoyo ekifaananyi ky'oyo omukyala eyali antaddemu ssente okugenda okukola ogw'omulimu naye simanyi kiddako bannange kyekyo mwana mwanaye bw'amala okomplaininga nga bw'owulidde nemba nga nina omubuuza ebibuuzo bingi nnyo from the grassroots okutandikira e Uganda so omwana muwala oyo naye abantu abatuwala abantu nga nawe okimanyi tino omuntu oli mupangira kugenda ku mulimu ng'ogwo soka otunuulireko nawe omuntu gw'otwala ogambe kwakiri ono kale anajjayo sente zo okitegedde miliyoni 22 naye mazima nawe otwalira ddala omuntu ng'olaba kyonga olaba abasajja bagoba bagoba mbu babeera ku street nga bagobaundi anga bagoba ensenene jukira kavidio katambulanga nnyo ku social media oku ngaakaana akaana ka street kagoba omuvubuka kamusaba sente naye ng'omuvubuka alemeddeko naye agenda nendaba omwana muwala kati ngaani wano mu Uganda nga muki muyimbi muki nga just ali awo ali ku street agoba kati tugeze ngaani saawa zino ngaani kusaasira Athari ino mulabo otya eyo size nge eri ku street wali bahereyo eremeddeko ate bwasiya edda abasajja fe twasiya mulaba nga alina wale tyenene ng'omugabo kati byabwerere kwegayira jangu onkole byabwerere jangu onkole Uganda eno leka ati mukazi yali yetundira mmere wano mukibuga yali atambuza mmere Museveni obanga abaana baffe batandise otembeeta nga kantu bagamba jangu onkole naye byabwerere just kunkola bukozi rumu yiye ekiziniro kikye buli kimu kikye ono just ajja akola agenda kunyumira mbunyumira teri kusasula embeera eyo gimanyi mbeera nkambwe nnyo naye nayo ebizinire era niwana era tulinayo ebizinire mbulirako ebirwa bingi nnyo bingi nnyo noba toneesigaba onesiga naye bingi nnyo abantu abo gye bakolera emirimu gyabo genda wano kweriyo oti egundi naakulabye eri gyetukolanye zuula amazima genda eri ku paasi waadi era naakulabye sala ogende eri wamama looda nedda bya bingi bingi bino byonna byonna bintu ebintu ebyo byolaba simanyi massage palace ebyo biziniro biziniro byenyini biziniro wanze tetuyina baana ebigambo nga tumukola binene tize kati eno sho watotoza 18 mwe bakayira mugende mulabe endala mugende tetumukodde kigambo se byaffe ebe nabo mu odio bajja kiwulira nga tugenze mu odio kuba tuva mu vidi abaka tugende mu odio abantu banowulire naye mwana muwala mumula naye bannaye musaserengeko abantu omuntu eyali atembere emmere mumulaba namwe sayizi n'endabika anajjayo atya sente zo tugende mu odio mwana muwala bwati bwanyenyola ng'ate bamusooka namuyisa mu ssabu ne bamunaazaako lubaale wange nyabo bulungi nyabo osibye otya bulungi bampadde kano ku namba enaana omuvubuka shali namujja wano mu gurupu gw'oli w'oli mu nsi ki ndi wano Abdabi omuwala yantumiza yangamba nzija Dubai mulimu omulimu anti njagala tugende mpola sooka tugende mpola mpola obadde obingamba naye nga sibitegeera gw'amanya go gwani nze nakito Justin byatandika bitya byatandikawo bityo omuwala yangamba ninaana omukyala aleeta abawala abajja ebwewamumanya otya njagala tugende mpola mpola wamumanya otya omuwala ninawe muyita senga wange ne taata wange ba Luganda ninawe muyita muyinako Luganda omuwala yaani amanyage
ye Alice manyiria Alice ye ndentero kozesa de batero kozesa ye wafe na ye chikan ngera bila engeri je sukuze nabo kati ye watu wakwatagana otya na ye anti namusanga wano kugundi kugundi kati ye wafe liye tuina wetuwe itakozi ya jayo kongi ya tuwe naenga tetuina nyombo naenga tetuina ewafe esemto esemta yu kapeka kati nga ankola chi nga mugamba namusanga nalumonya naname nga mugamba oba afune yu mulimu nge mfunira yu mulimu kukule kukwala namba huya genda ku eee nga alimu usichi kati wabanga mati ya nze ya ngamba alimu Dubai kati wa ya ngamba nti alimu wabanga nti alimu elu kola ni mga nange mfuna ya kalimu mkoli na ngamba hey kare nze sina mzibu ngenda kola chingenda kufunira mbandi ya wonga mfunira nga ngamba mfuni omulimu kwa kola wakanda mkazi akuteka mburi chimu na ye osasula milioni mukaga ngo okoze emyezi esoo kazi omala kumala yo sente ze emyezi nga mukaga ngo osasula iye baga baka kadeka mu buli mwezi konze ye nze sina buzibu omwala nga bankolako bulungi nnyo ebintu byagwera mu weeks bbiri visa nefuluma passport nefuluma nangamba ntichi ntikati ogenda kukola chikutambula ulongania kukolako ora ino mchala goyangu wa siza ye tacha sicha ayogera na ye ulonga ino mchala goyangu wa siza inga kanya kungamba muri kuchikati nkumbe ye vahamu sasude do msala gwe ulwa ntunze ya maze ndesimanyi mpola kati munange ngambera o nga mukazi nga ngamba nti ogenda kutambula kuti weralikirira naye kyenjaga ne passport naina ekipapula kyendaga muntu na ngamba kikuba ekifaananyi nga nenkiweereza omwami gwe yamba inawo omwami gwe yangu nekisingako na ekipapula nebakigira nga kukyanira form ngamba ngende ku embassy nengenda ku embassy mugamba yamini kugundi we bafunira passport ye Uganda ku Internal Affairs aha awo ne bankolako na ita nambwako ya foma munako satu kati nga efuluma nga ngamba nali ndina waka nga ngamba waliwo omukyala gwe mugendo omwami gwe mugendo genda naye mugenda kujja abawala abo babiri konze nti kale Olwa waka munanga wabagamba abe waka nali nabagama konti ngenda kukola naye sabagamba ndi ki oyo mwala yanteeka mukuba yangamba abantu tobagamba abajja batebaagaliza bayinza okukulemisa n'okola ki n'ojja naye tobagamba nti ojja nagamba ko era bro wange nti kinti ndigenda bw'olukola yekubo nagamba ko kati munange nga batutwale tutuuka tuyina eyo gye twatuuka nga bakutwala nga bakujja wa manti yangamba omukyala ntegeka engoye zo buli kimu nga nze mmanyi tulina kampuni mwe tugenda osula tugende eyo omukazisajja we yatuvuga atutwala mpaka eyo ku mbuga kusabo yeyo simanya okwata kikubo kyeyo gayaza omusajja bamuyita Saalongo naye lwakuba nti simanyiyo bulungi erinnya kayumba eyo gaizeyina mutya ati nze bintu tobinyinyonyola izo lwaki nkubuuza nnyo Saalongo mwatuuka mutya ate abatwala atyuka atya okuba musawo nga ate abatwala musabo ate nga mwe mugenda anti omukyala yagamba yatugamba nti ki oyo bulaza wange alina wagenda obatwala naye mugenda naye mugenda bugenzi kukisaawo twali abawala babiri omulala nange namusangamu busanze omu kati ngaze manyi tugenda ku kampuni kusula eyo tuvaayo buvi nga tumaze okuyiggawo ebiti weekiniwe kiba tugende okutuuka nga tufuluma nga tulengera nsozi namasabo nga mugamba nti sebo nti ondeese tugenda weno nga ngamba uzo omukyala teyagambye konze nedda abadde tangambye
na ngamba ha ono mchala yako zenso tayana nechumche ya gami ne muga tayana nechumche ya ngambi ne muga maze sili genda mu olomuno gwali na inga ya gamba chi olomuno gwali na inga ya gamba chi ye yali abimanyi okuva mu ntandi kwanga ya chimanyi ne oya tuli ya moto kanga chimanyi ne nganze sina chimanyi kati munange nga tutuka nga ngamba ganze ndi mulokolo mukazi nga awereza nga ono msajja nga akubira muganda oyo ya teka nga mugamba mbono ogwo wa ngambi lwaki wa mugamye nti omulete eno ali wana atandi sembo kuna mulokole nga ayomba mpulira omukazi kasoka kufa message nga mvuma ngolo ngolo nga mugende musabo katulunga yagala ogende musabo wali okoleki mbotima nyanga mbototoma mbwerito mbwene bwo tojja yonga tamaze kulinyako kugundi mbumuli mwezi ebyamawanga binjo omukazi ayinzo kusindikira ekintu nekikwata ni mugamba nze sigenda bigen amuba kusigala kansigale na ngamba ne bandimera ko abakazi abali ne bangamba wandu bakoze kulogo boze tereza bya buwanga ya sigwe girire ko tambule kunji toina ne chimu kigenda kulako kati nga nange nkola kinga zikiriza ngamba wai jukira nali nina ngomulimu gwenkola tegumpesa nti kwongera mu maanyi abula nze nali njagala kujja eno okkola ntereze just bulamu bwange wali okola mulimu kye Uganda e Uganda nali nkola mu restaurant mmere nali ntunda mmere esemuto awo mu tawuni ewatseka era abasinga bonna bonna bamanyi abewatseka nga bagiyita mu restaurant ki nga bagiyita kya restaurant au kunabukira tutambuza obutambuza naye waliwo ne teeka awe kati olomaze okuyingira mu ssabo kati nga tuyingira munaye ng'omusajja ngambuuza kiki birooto kibyotera okufuna nga mugamba ndoota nnyo nga nzize mu kyalo olumu ndoota nga nzize ku ssomero ebirooto bwebityo byendoota olumu ndoota nga ki ndota nyo omuso emisota webityo ne ex wange waliwo migayo gwe twekyali naye ninnaku zino mulota nga n'omusota gumujjidde bwe buti nga ngamba waliko olubuga waliko omusika nga mugaa naliko olubuga nambuuza bbanga ti ne munyonyo ne mugaa nali muto bantwala simanyi nakumanya nambuuza balina ebintu bye bakwa nga kituufu balina ebintu bye bampa nga nkyali muto nga bampa akambe simanyanga lubuga nga bye bagaba kubasika ne bampa akambe n'ekibbo nambuuza oyina byonna byonna oyina kyoyina ne mugamba asiina n'ekimu kye nninawo wadde naye akambe nzijuka nakawa asemera olubuga oddondo yina nze kyange yaluterika nga ngamba tugenda bizzaawo kati mubadde tosobola genda bweru kukola nga tokoze eki nga tobirina nga oli ani abikugamba Saalongo oba mwina gwe mwasisinkana mu ssabo omwo Saalongo mwenyininyini nga yangamba gwe mwagenda naye era ye yali omusawo oyo yali bulaza we ye nga amanyiyo redi gwe wasangayo ye yali abikugamba yali anyinyonyola omunyonyola ensonga zo kati nenkola ki nambo nandaga buli kimu nga we nina okikola na ngamba olina okwebakaana eno nga namugamba sigenda kwebakawo sebo wano sisobola kwebakawo kuba yali angambye ensula mu nyumba yenyininyini kuba nali n'ebyali mukale era nali mbitya nga sibimanyi nangamba agenda kumpa omuntu ankiikire era nembeerawoawo netubeerawoawo nabeerawo ng'ennaku ssatu nga tuli omu tusuwa omu nambala nga tulina olubiri mwe tusula nga tugamba mulina okukiika okumaliriza nga mbwobeera n'ebizibu ebingi n'omwezi osobola okumalayo katolo ng'ani abaliisa gwe olina okugenda n'ebyokulya byo katolo olwedde mwali temwetegese nyabo njagala onyinyonyole ebintu ebitegerekeka wali teweetegese ovudde ewaka ono omwami ono omwami yatutwala nga tetulina kye tumanyi ye n'agula ebyokulya ng'atwalira mukyala we bwe twatuuka
eri mshala we nangaine vyo kulia nengere vyo kulia kubitumia wawa boda nku mitano fetuari tetuwe toge so rede na tetuina chakula na inga baba liyo babi manira bagena ni vyo kulia vya avui mwasanga yaba anabalala nga banji mno banji basimbi dedala lai ni avantu bali banji na inga nga walio na haba zimbi nga kale ngorumu batu wa kulia haba zimbi jukila tuwa gena tetuchimani kati webatu kwa kusu vlango msaji antavu wakambe chibo na mburi la wenji nukutangu olo ngarewa mwe oba gamboliwa nizena wagambo mkaza antute kukampu ni ranga we nalima nyinti antute kukampu ni kunji gili zembi mwejitambula muu na teba manina jendi olo ngorio mwala mwoli oluganda lwe ya kukonekiti nganga yachi manyi tino ulimu savu na mugambo mukazi ono ngande seno na ngamba efe na fena na fijivaso kututa mbuza desi okutefeza babotu kukale mekubo kugoleda olivere ngo okola bulungi katuwe mwama la wewe na kunga sato wetuwa mwama la kusatu na ngamba vye nino okukola okufumbe chijula wakati mutono mwe nkoma hawa vye ninkole chijula chinini namba na akasawo mweni nusu mwe funa nguwekola nganga nsindi kanga bako la chinga bate kamu sente ya na kwa lachi yampa akasawo walu akasawo ke yampa nga kachi nga kachi ya namba nteke musente neweziwe ranga angula mwaka uzi mbuzi nikesi ngankomye weye mbuzi eze sivorota nikivu wako kumukolo neziku yamba kukola emikolo jabo konze nchikari katinga jaja kaeka ya achimani nemu nyonela nemu gamba vangamba ambu nadirubuga echinsumbu echinibonya unu kuzunga nzira wani situla wenzano wenzira wali elimbu chechino chechiba doki nsumbu wajajange na kiliza na gamba ee kari kastake wali uzibu kati wetwa wendamaliza nalisi ina musente nefu no mtuwe yanku vile simu nga simu manina ko yandabye ku TikTok na mbeleze mitwalo kumi ngaru sina na zinziza Kampala ingo mtutomu manina kwa sento babe wa musetting namusanga ku TikTok nankwana nge namba enjina mna inga tuwali tetuogela kwa wade kumalanga wiki nga tetuogela wade no kweza hai kato na kule nini we nalingendo kule nikolo nga sina mwade nusu evizili umzuku kwa nanku vile simu na ngamba njagara kutu alako kurula marusani ya nemu gamba cha nganze ndi wala na ngamba kare rona vila nga tori bizo jaku nku vila kumputu wale kurula marusani ya kumze ntikangli tewali uzivu na ngamba na ye nchangi nda kuterako sente jasi zikubere kwanze ye kari tewali uzivu nga antera ke mituwaru kumi nga ntambla burunji nga zile mtau ni ngambela wao nge vintu bicha ngoro mbela wa mkwano guangawe masana afuwa mitala pote bo kati olonga luwachi temugenda ngoro mbunga yange mbali nze kwa kusindika viza mbunga we nini nge mpavo uri yenga ya genze uri inga ye ya vute nganga gochani kati nganzi banga ni nsoke malirize nsongezo nsoke bante ya yo tiketi kati uruatuka mtau ni ngambela wao kati mbandi yao umusuja nasoka kufuna chikanga wusimu yange na ndawa tevita ambula ndawa wiki yeweze tewali nechumu chizenda mbazo na inku hilo mkazi mbamba chichi ngate muntela yensonga nazimaliriza na ngambo ugenda kudaye wa sarongo ne mugamba kawe ngenda kudaye na yo urumuku wenda lezi wa wende ndagana kubuza ewa sarongo wemuge ndayo te ya kweba tewali munti ya kweba kanga koko jagalo njibuli na mazimu ya neba tewali ya neba kako
Nga kugamba wagala kudda. Tewali ya. Nangamba ugenda kudda. Unaku wenalienzira wengi. Esimu yange yagwa nefira o. Ero yogaye ya nyamba. Kuntu beza sezali mchero yambe. Mtuwalo kumi nengenda nengi kanisa. Mbinga okuvuro yangu sembu daye wa sara ngwe simu yangu niyezua. Kati wendinga nizirale wa sara ungona wampe dagare liyo kunaba na ngamba ugenda tamrele nadina nakatuka wente wakani mbuwa la wiki namba banzi jana kuchitanda ugenda nivangu mkazi na ngamba jangwe ni wewari ya matuwa liyo kasto ya ngamba kusata do genda kutambula oruna kure ya ngamba mbusu kusata do genda kutambula lwari oba rwamanda oba sande do nafuni do omusuja nebante kake chupa buli mukono nga bachusa ako kuchusa gundi ne ngamba oba jasi mfuni yomu chikanga bo chakutia nyoni simanyi nesoka nende yao nendu wali la dala kuzi na ngamba na maru wali togeno gabe janko tugena soka tukutuale mbuwa ilo na impeke zoto zireka kwa zenti kakari sisi genda zireka ngorobante redemu sitrone panado kati mtu mnienda we natumu kabwe nti ulogo manye tina ulimia nyonyo genda wa wanje ulogo manye tina ulimia nyonyo genda mwusichi ya ngamba Dubai gweto walawa kuviza yo kuviza sala vandaji mbao vimanyi na lina akatea niko kutambuli nga sivi manyi nye chiri yengo nga sivi gende peko nga manyiwa bantu vimwe ya jitutambuli dai kati ne ntuka wendi kutikai ne muweza ni munga mamina yengo zichi ntuse nga vuli wamu mpiseo vuli unji na jia kunyava mpaja ya jia ukunchi na kutikawe chisawe chawa ne ntu chawe chitedu bae inaanchima moto kane ntuka mpaka wenatuka wendi omukazi na nivasoka nivansi njijako ulishimua kaitibu wakapapula buli wena wandi kanti uba namba ya simu nebaji nji jako ne simu yange nebaji nji jako abawala nebata niko nebdozo baba baba gama nchio mumuguri nyo yomwara gwenda sanga yue ligwe tuwari na yeyu gwenda nga tugenderi wa saru muna musanga uo nebangamba tatimune chiri wocha kutunda kastolo kwetu unda kwetu unzi nimba gamba ichi nimu gamba kumwara kutunda kastolo kwetu unda kugendari kukuro kuno nyamu sajau ino musi ya oino kola bulichimu oino manyolu zungwa nga bagamba siru manyi olo wana kugamba wakatu ukabuwa tiba kugamba ino tunda kasoro tiba soko kungamba bangamba na basoko unave ngoro banzi jako kuchimunga sinaba na kunava uche bieria soko kumya niliza nivante gule simu nye katigo waliotu uze koko kasoro Uganda wade siri nga sina na wengkule danze nari netundira mmeri nari netundira mmeri nge yusilo uza nako wache seka tawatunda kaka solo kati otuse waku gambia waku jieko bulichimucho na wabasanga bali murumu bali mwati mchinga bali mchi nabasanga murumu nari nakatuka wenti mwarimu nebudeka nebanzi jako bulichimu nebangamba nava nebasani nsao yange bulichimu engoye zange nebazinjijako empanvu nebampe nyimpi nebangamba zino zogenda okulera nebambeza mu nyumba okumala ennaku ezo nnya nga bangamba mbu bano bagira bakusomesa embeera gye tuyitamu eno kati omwala ogwe nasangawo ne mulonganya kugulera ebyokulya olonga bebangulira bebatuwa ebyokulya omwala nampita ono gwe nasangayo eri e Uganda nda oyo ya simbu nda wena gambu wali na emu saberi na ngambe chiri wano na ngamba justin yonoma lako konza ateva tia na ngamba tuwa kutomera na yo mukazi ya kutomeza nda si mani na kumanya na nyonyole mbera jaita munga kavira na dalama ziga ni mugamba o kaka samwana gwe ya kwetu mbera acholo ngolo akugama na baita mbera achi nga ngamba ogenda kumombo ogenda kukuba nono nyo msajja bo msiya bo mugamba sexy massage wa gano ino mulemera ko mpaka wakiriza ata ino kubanga ngora mugobe ndiro wae sexy massage mteso kola sexy massage mpaka wakiriza ngomulemera deko
wala banga inambu ensawe mabiga wallet ngomugamba okay for free ya werere awo mbubaba bagendo mchekira abamu bamu senti ngomwala bwa kugamba bwa mtewe mkola ngangambo ngomugamba kufuata era aba polisi babera ko nga bakwata naye bwe babera nga bazze okukwata olina okubeera ng'odduka nga yabikubuulira yangambo olina okubeera ng'odduka kati bbeere eki batwala eri justi basirikale butakwata nakukola ki oba nakuteekako ndowooza bintu byabwe byebaagala kati nze kyembuuza abantu bano bw'omusanga ku street n'omugamba sex massage nakiriza omutwala wa omutwala nti waliwo babiyita mbu bizimiro mwoyingiza omusajja bateekako babiyita ki kati mbu omusajja babiyita mbu bizimiro mu bizimiro bayita mu kizimiro baba yaike nyengombe yawe no oba bulinga roji kiyumba naye bayawuzaamu kati mubeeramu ng'ebitanda bina omuku omu ng'oyo oba mucekera oba webasenene n'omusajja ng'eno bamusokoolamu waletireba kulaga niye waletire oba okutta akasawo olina okugenda n'akasawo akasawo ko okaseno naye walabira kati walaba ng'otadde wali ebintu ebisinga naye ng'ateeka wali kati nga mukuba ebinannamiro eno nga bakuba kati nibo nga bamusokoolamu ssente kati omusajja bwakizuula nno bamubbye n'agenda n'aleeta poliisi awo mu kizinniro kyammwe anti wewategera nti bamubbye oba nga mubaddemu sente nga miliyoni ttaano oba miliyoni mukaaga nga sente nnyingi ezikanga oba nga mutwalo era akugamba webake mangu n'omusajja yambala adduka mpaka waka obamanya nti bamubbye sente nyingi nga bonabona beetegula oli agenda okuleeta poliisi nga bo baakoze tewali n'omwaliwo kati ekizinniro tebakiggala ndooza kuliko nainwabye w'ebiyinza sijja kulimbamu awo kati zino sente zebababbye ziba zammu oba ziba za boosi ziba za bosi wotuuka eno bangambirawo mbu olina kusasula miliyoni abiri mu bbiri kyokka ng'eri bangamba ogenda kusasula miliyoni mukaaga ate emyezi esatu oba nga babadde bakusasula bosi w'omwaka omwezi kitegeeza buli lunaku waba obadde ng'okola miliyoni emu kitegeeza myezi mukaaga oba omumazeeyo eno wotuuka eno ne basooka ne bakyusa miliyoni abiri mu bbiri kati tudde wali ono muwala gwasanga musaba akunyonyodde akugambye embeera gye bayitamu nga naye bulijjo bamukola nga era naye yatandika dda okwetunda kati higwe nekiki ekyaddirirawo nze kyenaddako nadda mbuliri nga nasooka ng'era nkabakabamu awo nenkaba neŋŋamba mukamakati ologa tobuuza nti nono omuwala owooluganda lwe yakukone kiti ng'aliwa nga sina na namba yo niwenyinza mufuna mugambe nga sina na namba yo kati wedi olunaku lwatuuka nga bantwala ku kkubo nga obimanyi tolina n'ekimu ky'omanyi nga bagamba noonya omusajja nga nzeoyambadde akampi oba nga bansuddemu obumpi nga bagamba nonya mukaza nga wazaalako siina mwana wadde kati otuuse ku street bakugambye naku ssatu ziweddeyo bakutendese bantendese ngolo waliwo omusajja bangi yajja nangamba genda ku poliisi oba bino ebintu okola kitobisobola oli omuwala yeyasooka ye n'alemererwa omuwala oli gwe nasanga eno ye yangamba yadduka ku poliisi ne bamugamba tebalina we basobola muyamba kagizayo ekyaliko impozi ajja asasula etiketi talina passport talina kimuwandiika omuwala nga bamuzzaayo nezigibagira kati nawe n'oti ogenda ku poliisi nensooka naye nti ogenda ku poliisi naye nze kyenali nzizaako mbongo bwange kudduka oba nzirukirawo oba nzirukirawo kyonna kyonna olwo olunaku lwasooka ogenda ku street wafuna omusajja
safu nanze nalisi bada wala anga siwa nonya ila chukura na vasi kutumukula de wade nusu wa chikumi wade wade bachi itabatia? Okono wanyashiwa bachi itabatia? Okola ochirwa mpuli ndo kubada wala? Okumuda wala okuda wala kwe kuliwa kwe, kwe kukulachi kwa kuno nyomu sajia ugendomu nyomu gande kwa kuna kwa kuna kwa kuna kwa kuna kwa mubera kusitri nga baita obu yisi weba ti halo wanji ukuita obu yisi mngamba mubera kusitri nga basajia baita obu yisi weba ti oba abasajja babeera nga batambula ba business web chokola omweba samu sawa nganyo nga muddayo kukubo kati nze waliwo gwe baali bafunidde ngusimanya nga wenaafuna nga ofuna ogwomupya bakuyita jadidi nga bano abakadde bafuna abasajja nga bano abakadde bayinza okufuna omusajja ne bagamba nti kola ki genda omuwe jadidi ayige bamugyeko embuzi bakwe kujja okumugyako anzigyeko embuzi omusajja nga agaana kati nga wafuna wafuna ya kujake mbuzi kuolu ate nga bangambi musima nyangawe sino nyamusaji ya bagenda kolachi bagenda kuntu ndama mba Nigeria ya banzigalire murumu bandetere omu kuomu kakati gwegwe baku kufunire ya kujake mbuzi ya kulia kuolu yali muchi yali muzungu na ye bako zisa kondo nechilale chivye chili wali elie nukupera mupi zimbu o ino kwe gatano msajja kati nze nakuwa mwaka famu na nyinga kondo ya vise imagine na ndi mupi zi awombati wa kidebu rade kati go, ono msajja ya kuli ya kuli ya raundi zimeka evela emu sinawa bo nyumirwa to bo nyumirwa obera to nyumirwa just into we wayo nti kibale mekutunda nka kati bwe yamala okuli aha na kusasula sente omuzungu azikuwa abantu bazikuwa kila kimbozi wa kwake toina furuma nazo kati ozikuwa sani waliwo abera kuka reception yao kunyumbe yo kuchiziniro oba era wabera wawo nyinyi nga onugamba nti wa muntu nti mukama awa soloza aha ate bosu wafe yetabera wafuna muntu nga manager yakola nga manager na wangika sente zoko zogu naku basada wamekabe weba sana wawo ebitio kati yo oyo mukama wame muna Uganda bonaba na Uganda bonabona oyo mkazi omumanyika amanyage yakola ekyo nari simu mani na mani ni kudipia yari ya tekayo na gondi bana baka tulichinga la gantinga na mani o ina namba ye anti navaisi ina namba zawe nefa bloba angibali bagala bano nile zako baka kuwa tenga na inga teba ina kukatandikira kati chiche cha adili rao kati cha adili rao muna inga nafuno msaje wa taxi bino mkudu kabi ino wetu wa duka mbu polisi yiyo nga nze mfuna wa taxi nga mugamba sebo mbade nsaba kunyamba nga ngamba ingile moto kanga nyingile moto kanga ayambu senda vidu wa munga mugamba bambi nga njogela nga kale nga muka na muka vile nakuya ine mugamba bambi nyamba oyogereko na ave wa propaganda visibu vya nkulachi olo alewa munga mambo jirina banga na ine namba ya sister wange mutwe njyo nari njina mutwe nga newe mbera ambuze ntia yo enamba ebiri nari njina mutwe na mugamba nsaba kunyamba oba mpereze ko message oba gamba embera je mpitamu oye wa taxi ali mwangu wa gwanga ki muna Uganda nga ngamba ok kare nze ngenda kuyamba na ime eki nga shua ntiki bagenda kufurumia aneno kubanze nsoro kusuzako like nga 3 days no solo kulaba ngo funa chida ya kutuze uwe nte yande takoro ya ngamba kansoke njogele na buba mburi chida
munange nga mpera wawo nga nguma nga olwo ntaddemu esubi nga ngamba mutima oyo omusajja gyebeere nga bamusaddewo just ambege nga simanyi omusajja bambi najja naŋŋamba ekiro lwennyini yaŋŋamba lamba emmotoka yange nenziramba olwo nga gw'oli wakati oyo akutaddewa oro anti olwo nga onoga nti muli lunaku mu staginga waneno kati we yali a staginga wenyinyinyini nga wetutera okukolera ekiro akola kiro avuga taxi gati nga gw'oddayo eri mu kiziniro then noweebaka ne bakasitoma nojja noyogera naye musula munoonya basajja mpaka ssaawa nga ttaano mpozi nga mufunye chance abasirikale ne baba bagobagobamu awo mugenda ne mwebakamu ate era ne bamala ne babayita kati omusajja yangamba baisaawe ti nja kubawo nzizzewo nkubulire ki kye banzirizza kati ngatuuka nga yeyantika n'okumpita nangamba beewammwe bangambye nkufunire w'osobola okubeera nga ntwala ngaayogedde ne sisange n'akubira bro wange we natuuka eri ewenye n'akomawo najja n'akola n'andekera essimu nga twali mu bed space jukira bed space mweramu abawala n'abalenzi alina omuwala gwe yampa n'angamba sula n'oyo kuba ffe tebatukiriza sula nakina bawala kati nga nsula n'omuwala naye yali munna Uganda nga nunyonyola bro wange ng'okwetundawo ng'okuvuddemu olwo ngoro nziruse njirukidde na mukapale kampi naddukira na munnika anadduka nga sayambadde na nnika lwaki wadduka oli munnika kufiti wali munnika amini nadduka siri na munnika nali mukapale kampi ngajjukira nali ntidde kuba omusajja we yangamba nali simanyi kiki agenda kunzigyawo ku olwo nga onootuuka n'ogamba nti ngamba ku olwo nnaku wali ku street bwe wali ogenzeko okwetunda wali ogenze toli munnika oba mwetunda temuli munnika anti era balina obugoye bwe babawa nga obugoye bwe babawa nga kapale ngaera bakugamba tolina kwambala mpale tolina kwambala nnika abawagizi balabe ennyaki kati gwe wetunda mu basajja nga bameka abaali bakukozeseza kuku nga oli ku street yawo nze nabasajja be nali nebase nabo baalinga bana abo batono kati wenatuuka abo batono kati wenatuuka nembeerawo ne banfunirewo okubeera ne bandagirira ku embase ngende ku embase kale nga bye bandagirira nga yeetaaga sente nyingi kati oli omulenzi gwe nagambye nemukubira sisita wange oyo yalina ennamba ye namulekera ennamba ye kati namugambye ampereza ennamba yoyo gayi nali simugambye nakumugamba nti nzijja naye yeyanyamba nampereza sente zenasasula we nali nsula nensasula nebuugi ne bbiiru yonayona gye nali nkozesaawo mpaka okutuuka wano ku embassy kati oli saawa zino oliwa saawa zino ndi Abu Dhabi ku embassy be banfuze era be bandiisa naye buli wengezaako like okola ekintu ngezeeko nfulume nga bagamba nze njagala kunjipoti nga fasali ngende nemekudda mu nsi yabwe sirina kye njagaza eno kuba nze najja nga simanyi natomera butomezi nebagamba linda aye gweko nga ogira obeera obagenda kuwa ekyokulya nekyobuoli ku embassy ya Uganda mu Abu Dhabi muliwo abaana bangi tubeerawo abaana bangi bano ababeera bavudde mbiyumba be bavaayo nga kale nga like nga teziriiko waya abafunye ebizibu ebyenjawulo aha webatyo kati babamu babasuza babayamba ne babasuza ne babazza ewaka kati bonna nze mmaze wano emyezi esatu visa nge yagwako ne bantwala ku deportation byagaana natuuka ono omuwala oli omuwala namala naye nemutolosa nemugamba jangu yangamba ki naye muyambe mulagirire wendi tujje tugende ffenna ku embassy aliwo omuwala oli gwe twesanga eri nga tugende nga bantwala eri naye mwamala nemwogerezganya naye twamala netwogera naye nansanga waneeno ne batugamba tubeere wanireyo twajjayo yaddukayo eri mukwetunda kati naye mubeera naye awo
Ante kati sawa zino chichicho wetago kuveyo obado ya gala nkujambe ntia yes inze chenja gala chen manyo no mkazi ya inzo kuga ina bintu vya mkola neme kufuru mamwe nesimpa kabuwa mkwata inze chenja gala la wangu gambe na ntia kare inze chen mubujufu inze chenja gala njagala kunte mira makufu mkiteo mduwe ngeda bangoba kudeportation na danga visa angewebdeko bangoba bangama kibacha akola kubalala na yori inga ye ya isau katine mewayo ni ngama kakoreti waruwa wanugai yangu kati ati wadu kanogenda kupolisi polisi te kudeportinga kuwanda kuwanda baku bate tuina wetukuwa wetukuyambi ila mduwamu wogena baku goba kugobi kati omukazi njatu seno gambo ni wa setokuwa de wiki sibiri gamba veo kuwa muba kuweleze sente okolechi ogule ogufune gundi police report ni pass out ni ticket kati wacha vee wakati mwa sente buli omu bambamu kati boba roze ni udipo justi mbabuza mjagala sente na inge no chitufu chini inti ojia kumpa ojia kumpa ke namba yo mtu uwe waka ye tulare wote sumu nina eva ambi nina ano msajja na mula vila kuoli vambi yoyo mwale ya furuma ye na mula vila kuono ngao note kama ina mbo mbubuka jesi tangwana jesi ya mbele tewe ya mbele za sente za tiketi na mpereze mtuwawe chinana mugumu na mpereza ni mtuwala na mwetano simu nani nange tamani kati nangambe ezo zemba denso vodo kugira atenga kati wabaya ya zikuwa luwakito furuma atenga sete wazo kuwa ante okufuruma chandi vade changu na hivu wenge kati police report yo mkazi ya ngambe agena jikoleda online efuruma muna kurumu naye yangambye naku satu omukazi n'omuberango like omukubire simu ataku akufura bizon wa onwa akufura genda yo lwaki togiye kolera lero last to say na ngamba agenda jinkolera ko na ngamba muwe naku satu naye obuzibu obuliwo bigana omukazi ayinza okuba ina byeyagira baba kugamba kiki ekiremesezza okukola police report taina nechumuche ya ngambe just ya ngambe nina kumikiriza na ebanga liye maze waneni senga na furu madda kati ya ukwemba seani ya bakulire vyo ukulia na vitu vichichi wano oyo enyini umchale ya ngambe ni ndemwe na kwestatu anko alio kukulira pa gundi police report ku online ya kula chia nyamba na niba kata we ya mpe chokulia ni uokusula nebuli muwala jana atambula bulungi na furuma na agenda abana abaine ebizuna enze si furuma mbeera wano
nabagenda ne ku deportation waliwo neyajjano nagenda ku deportation baamukkiriza naye nze bangana kati gwa ku deportation bakuganira yoki natuka ku deportation bakugamba batya Mwe natuka ku deportation nika ngamba teni nagula pass out ninasoka ita ku police report asenga waliri bote baadiba gambe yojesi baba jako matene baba isuna nwati tolemela huku deportation inolemela huku nendela hune bana wasajja venu wasajja venu wasirikala mateka venu no wabela ngo ofenja la kukuru wakuitiko ujisi katono sister uye wadamu muuliza kono ya kusenda senda na kusindi kama chino nadamu muuliza wanoya mpereza audio na ngoro ndienu kuemba suru tutuse na mpereza audio nangamba gwe bako goliri dawa shazi nene mugamba ndi kuemba sende kufuruma nangamba olimba mpereza location nene mugamba mkweleza location yapi ngoro ndo zaego bakutemu mweleza location wendi bajewa nchime yeba mutenzi nze nye nzireyo kati wena huyo statement yoyo nae nanga ajogira ne mublocking ila huu kusoro sidanga muuliza kati yali mumbera ye na ye yetu nda oba ye ya kusetting na inga yali na mirimo mirala jakole ya ejo ndoza je yali akula ejo kwetu nda kwa ye yali yesu zanga agena neba mwe bakako na akoma huu singa vidiye vya fuge ndono nyo msaji ate kumbaka inayo kuchifana nyiche echo yo mu eche iye oja chimpeleza kwa WhatsApp okay kakache tugenda okola iye genda kumpeleza kifananyi cho tulaba ba mchalo na inabye yakukola kekinga echo yo mu echicho kozi njaga kumpeleza ba mchalo na inache yakukola narota na konga ndi kukola chi ngandi waka ndaba ndi mchalo ndaba omuchala ne bajja abakazi abo babiri mwibaji abachala abo babiri nembala banga bali murujja nemeka anga nesuke nonga kumalalo gatata nenziruka na yenga ndaba nziruka nzirukira musabo ndaba mainja gano ageyo getuwasa anga genyini na nendaba no mtu muwavu na yenga ankani ya kwete lola nejenzirukira situka kati ngendo kwa wenti ya kitanga la chinkubye mwenti maso ngo mkaza ankute buwati mweneka anga mchiroto nevikula kwa wenti blanket erinyo neri nsonso mula weli hata andikiru hukunu mpaka nakati njogera ndimo buluwe mbeira nga mpeweze ngeri nyolita andiku hukunu ma nijue nagenze kugundi ya yukungida nivako la neri nyolita hukira na watunde yu muna Uganda akola chena uya watunda mubasajja nanyini business muna Uganda muna Uganda muntu Uganda mwansi ya fe ninga ya isa mubana bana Uganda bane mubine vitu iye aba isa mburunji akulimba burunji na tewategera kwa demanyage wadani tumanyi erinya emanyage erinya lye ndijukide bali bamuita shina bali bamuita shina ya tishina sirinya shina ani shina lye nalimanyira nga libamuita shina ngeje chikalyo sirimanyi okay nebechu sama na yeye wano na mukazi mukuru nyi montani kwa mukazi mukuru aina na abana chemanyi montani kwa yogera nayo burungi nyubambi kanyabo obukuru makumba kuleta mbutemu bobango ochali ene Uganda ayogera naye bulungi nyo ayogera nawe bulungi nyo akulage nogamba bambi ono mchala wa dala wa mazima nolutuke na akulaga true kalaze atandikana kuvuma kino na kino kati abali abasigalayo bakyetunda bo babigumira naye kale wanaye abajja ndoza nga bo bamanyi nti omulimu gwabugwego abera yonga boba liva tomezo yomwala ba muwa sente kuba oyolani rodi wabwe mwenyini ye ya ngamba nti baba tuunda baba tuunda kutunda yo
kale nze singo okunu moyo mwala teyandi vadeye kuba na mubu uza na kuwa lwa msaje ya bamo inabela ngo mtu ono vera kwa nechisira ne ndoza ne obano obanchi itana sirani simani msaje ya bamo inamba na ngamba mwala ono mkuli da akule teno na yo mulimu kwa akule teno gumani ni mugamba yesevu ya ngambi kwa chiumba angumani na ngamba tuta wana kwa akule tunda ne mugamba wanji nesoka neneka ngamba wevini neziza kumutu ni ngamba ate chitogoka na mkwa msajja bia mwe namba simu mani na ange tamani na ngamba wenogola wavana mkumuwe wakako mvamu wa sente zine ye to mugamba nze gundi nze gundi nera ya mbo lila manyege ya itarasta na mugamba ate chitogoka sevo odo mtu wa wama mkubuli na ngamba baku jako passport inga wakatu kwa kutisa wupa ne bakujjako tebakujjako simu te yangambe eche simu na bakujjako buli kimu ne ogenda ali ne wetu ndabi kozo kya nkale nga ndaga ambulirira kati ne ngamba mutima ee ne nkizula ne nga oluviza tena bana fuluma na ngambe rawo tuka kusa wesu ule dalu ne ngamba uno msaji olaba ngambe bwa kitageza kitufu kati golwa kya mwana ne mbaje atenga bakwa omwana nga mubuza omwana na mubuza alisi ondetera muri mchimbulio mulimu omutufu na ngamba nkuletera mchumba baba nsobola kubuza nsobola kulimba limba nze ndi muntu wao famireyo sisobola kulimba ni ya gambi musema nyanga gwe gwe mulimu gojira oronga ngu mugani na mune mugamba waluwe ya ngambi yao mkwa nukwa ira ya kweba seku na ngamba bakulimba cho ino manya abantu tebawa galiza cho vola ba nagamba to ina gamba buliomu babja kule mesabu ni chumwe tisobu kakacho ya badeta kuagaliza ni ngambo no muntu wa waka orisi mumani kangende ngorede mino minamwe suvi nti ngenda kukola yunembe la jena itamu mwadeba ganti babo nyabu nyambi yomba ni ngamba kangende nkole mwomwala ngade cho ino manyaba tuteba agaliza nzendi wa samira yon kuagalizo jokole onai kati abe wakabawa wagamba mazima ntino chitufu wetu bakutwala kwetu nda nababu ulira nemba gamba mbeera zinabade mpitamu nebanzi jako vulichimu nebambozo ine namba yoyo oyo msaje ya kufunia passport tumurumbe ya bako zama nyini bakuwezi yo nga nini namba zuna za agendera nga nembaragi ya kati eviti mekibaba eviti tebabi kubo watani kwa kwetu ule vitu ya tebabi kudiza bebali ba kujako tebaina nechimu tebanzi za nadu ahate nadu kabudu sivandi mbi mperedo nesimu ya nini nadire keno na bansi ni kila kusindi kizistente nso kemfu nesimu nila inyeno jen koze teri Uganda mkwano wange ya sazitalaini na ampereza na amba ne kodi ne teka mu WhatsApp okay kale kati soko mpereza yefara kati gwe lwachi gwe tewasiguma no wetunda ne chigwa nofuna akasente ko just okwetunda ko nda awusobola tu awusobola tu ka at least ntambuze mmere yange mpaka amaguru we gakowa oredo kwegata oredo wegata gata kodda anti ashine njawulo kati ogenda ngamba oredo wadondo okuduka ongo oredo wegaseko nabawera abana kabo ogambi anti era kati era nali sola zema ala kumba mama na mera na mara ko milioni ya biri mu biri nze rombere na nkolerede de myaka engene kati baku bo mara ko gata ko ati bakuwa mwezi bakuwachi oba bakuwa lunaku Ngomale okwegatta buli lunaku buli ssaawa olina okugenda ku kkubo weba kale ssaawa ngamba okusasula emiliyoni abiri mu biri omanyi wezi gwerayo anti ngamba bw'omala okwegatta nabakuwa komishoni oba abalinda omwezi ne guggwako bino oluzifuna weba ti basajja bakola ko bati ozireka wali nti balina n'ekimu kye bakuwaako wadde anti gwe bakusasula ddi ate bakusasula gwe tebakusasula gwe yeesasula ng'omazeyo sente zaabwe mbawoga nange kankole ezange ate wezima tosasula ng'obavira ng'ofuna ewuwo kati ebbanga ly'omala nga weebaka wano nga sente baziteeka wali bw'oba olyaki oba okozesa ki
buli uweza kano msajja noweze mtualo kumineta anorunaku baku wako mtualo uwe kudia ee katia uba uweba sena raundi zimeko kuweza mtualo kumineta anoji shimani chisi chisi zilo mgaga guobo sanze okay ee buli chumucho na mchuhuli bi mwana mwana wenjogere na aliku embase Bahrain. Ta bintu biganyi. Kigambibwa mbo omukazi eyabatuwa eyamuteeka yamusiranya. Ebintu bireme kuyita mu nempapula za nyinyi nyinyi bulo bazikola ko zikola ki? Bifa. Yiringa. Yego yali naye ye yageza ko na fuluma naye. Ya fuluma bamu deporting ne bamukomyawo na ye ya chali medwa. Naye siki siko kuna Unisa Derek. Ntiba na Uganda be bakola bino. Bakazi banna Uganda bannagwe. Binalongo byatuleyo binalongo naye kama katonda naye zisimanyi bakiba na Uganda abawala kati nga muli bangi bwe mutwe omuntu nabefulira ne musinga nanga muli 30 ana omuntu abefulira abagambi etino abaleta mulimu nabatuse lwaki temumu lwaki temwegatta ne mumugwire eyo lwaki ne babasibanga mumuse ngenna kujabali jabalumiza nabatusa munsi namwe mumujimulageka wakiri mumugwira bagambe bana Uganda basse omukazi abaddenga abatwala ku amalaya toya bangono agent yesudde nava ku kizimbe wako naba mulamu te yesula eh ne nalaba kakatebe atenga bana bagamba mulamu police ya mujja onga mulamu eh ne kugwe ngigundi jije yavake eyo hadi sala baba yeye wakaka sambu yeye nae saa kakasa nagira vize na ye nyoba kulagana umutu yesu denga si ye na ye gundi solideo jewala gani nunji nyo seneza putuza agala ezo tubako seneza folie jenti sinaya tutuwala wa chirunji nyo kuchigira katuwa mtu abatuwala kuwa malaya na mwemuli bawala angaba 13 omuntu ya abasoloza sente mbwate mulinde sente za yeze sisoke gweko luwakite mumu vumbi ikirizane mumu tireyo mumute because era nabo batamuse muri kumukubona abona nabo bamumuse mujya kubona abona lwaki mumute lwajukira no muri mugwe mukora guri illegal program zula amazina no tena fazo amazina spesa mwale otugenda geza ko tulabengeri je ne family ye ya mwesamba ya muvako ya mwesonywa ogana my country I love you so much nabiye tuyitamo kwaherini tugera singana tonda kuruda ko mukaba katonda bwana baya gadde ate kambe yerekereze Deriki akulogwe bye bye for now.